Eno ye woofiisi ya divizoni ya Wakisi esangibwa mu munisipaali y'e Njeru mu disitulikiti y'e Buikwe. Mu kiseera kino abavuganya okugiyingira ku bwa ssentebe bali bataano wabula nga buli omu aweera nkolokooto okukola okufiirawo singa awangula ekifo ky'obwa ssentebe kino. Juma Hamza Ssemugabi munnakibiina ki National Unity Platform oba NUP omu ku beegwanyiza obwa ssentebe wa divizoni eno agamba ekitundu kyabwe kyasuumusibwa dda okuva ku mutendera gw'eggombolola okudda ku divizoni Kyokka kyewuunyisa nti ebintu n'empeereza y'abantu ekyali wansi ddala kale nga kyetaagisa omukulembeze nga ye kino okukituukiriza. Amasomero gaffe mu kitundu gali ku mutendera gwa wansi nnyo ate nga galina kubeera ku mutindo gwa waggulu nnyo so geetaaga omuntu alina obumanyirivu kubanga nze ndi musajja musomesa. Agamba nti atunudde nnyo eky'abaana enzaalwa z'oku kitundu okusoosowazibwa naddala mu kugaba emirimu. Baana bangi basomye naye kizibu nnyo omwana okufuna omulimu wano ewaabwe. Abamu abakolera wano ku divizoni bava mu bifo birala nnyo naye twagala omwana asomedde mu Wakisi. Ssemugabi atubuulidde nti n'ebyobulamu ebiri amatankane mu kitundu kino nabyo waakubissaako nnyo omulaka okulaba ng'abantu baganyulwa mu ssente zaabwe ze basasula ng'omusolo. Ate ye ssentebe aliko kati agamba nti ensonga eno bagikolako era nga kati we balaga balabawo. Ebyobulamu byaffe wano bikyali wansi ate nga tukimanyi bulungi nti Bannawakisi basasula omusolo mungi nga beetaaga obulamu bwabwe bubeere nga buli bwanga bulungi ate nga bagenda mu malwaliro nga gyeri eddagala. Twafunye ekyapa twagala okuzimba kuno eddwaliro lya Health Center Four. Bannawakisi okuba nga bagenda e Kayunga ne Jinja okufuna obujjanjabi obw'omulembe naffe twagala tubeere ne dokita ng'abeera wano okuva ku Monday paka ku Monday. Kino okutuukirizibwa, bakuyita mu kulondoola eddagala n'enkola y'abasawo mu malwaliro ga gavumenti. Ababeera mu malwaliro gano abasawo abamu kye bakola eddagala we lijja litwalibwa kati ye nakuwandiikira akapapula nakusindika ku ddwaliro eddala nti genda ogule awo private hospital oba private clinic. Mu kitundu kino era mbu abantu basasula omusolo mungi okusinziira ku bizinesi ze bakola. Abeesowoddeyo balayira buli omu okukirwanako. So tugamba nti omuntu agenda kugibwako omusolo okusinziira ku bizinesi gy'akola. Omusolo tagenda kusasula mungi nnyo ng'ate akola bizinensi ntono, agenda sasula omusolo ogujja mu bizinensi ye gy'akola ate nawe omusolo era aguganyulwemu ng'alaba ebintu ebiteereddwawo nga biva mu musolo gwabwe. Risiiti zijja, abantu balina risiiti, emisolo tegitegeerekeka. Kwensinzidde ne mbuuza nti lwaki emisolo gibeerawo egiti gye ndaba ku municipality ng'ate tulina chairman waffe omutuufu asobola okugirondoola. Mbu enkuba lw'etonnye, abatuuze b'eno babula butafuluma mu mayumba gaabwe olw'amakubo agaba tegayitikamu kale ng'omukulembeze addako ku kifo kino alina okutwala ensonga eno ng'enkulu. Naye ojja genda okulaba nti Wakiso nga division terina kkubo lya munda ligigatta ku Njeru Central, era Wakiso nga division terina kkubo lya bbali ligigatta ku Nyenga. Enkuba w'etonnya Wakisi yaffe bagimanyi nga ekitundu eky'ekisooto. Kitegeeza nti omukulembeze afaayo eri ekitundu kye. Tukimanyi bulungi nti ekitundu kya Kisooto ng'enkuba etonnye tulina okukola amakubo nga gali ku mutendera gwa divizoni. Okuyambako abavubuka okubaggya mu bbula ly'emirimu ssaako n'obwavu wamu n'okukulaakulanya ebitone byabwe bakukiteeka nnyo ku mwanjo naddala nga balondoola ensimbi z'abavubuka. Ssente z'abavubuka zibeerayo naye omukulembeze ayimiridde atya okulaba nga abavubuka bano abayamba? Tulina abavubuka abalina talenti, tulina abayimbi naye nga beetaaga omuntu asobola oyimirira nabo, tulina abazannyi b'omipiira. Sente z'abayusi ku division tewali bazifuna, abaana tebafuna sente, sente z'abakyala tezifunika, insecurity eri muno, obubbi bw'embuzi, obubbi bw'ente, abantu basula n'ente n'embuzi mu mayumba olwaleero. Tuteekateeka ebibiina nga divisions tubitwala ku municipal, then aba municipal ne bagamba tugabiddeko ebibiina 25, then mwebyo ne tulaba nga at least mu bavubuka era nabo mwebali. N'ekibba ttaka ekisusse mu kitundu kyabwe bano balayira okukirwanako. Bwe weetegereza enkwata y'emirimu mu Wakisi ng'eggombolola ya Gadibengalye, obuvuyo ku ttaka, ettaka ly'abantu libbiddwa nnyo, abakulembeze beefuula abavuddeyo okuyambako naye ne bamaliriza ng'ate banoonya byabwe. Mukimanyi nti population yo yeeyongera naye ettaka terikola ki? Teryeyongera. So tubeera n'abakulembeze nga tebali kufaayo, tebalumirirwa muntu wa bulijjo ku ttaka lyabwe. Tugenda tuuka ekiseera ng'abantu be tulina mu Wakisi bangi naye nga tebalina we bakola ki? We bawangaalira kubanga ettaka lyabwe libbibwa. Ettaka erisinga obungi kwe tutudde tuli ku bibanja. Obukulembeze obuliwo olwaleero bukolagana n'abantu oluusi be tuyita abafere ne baaja nti nze nanyini ttaka wano. Omukulembeze kyamaani omulamba n'ava ku division n'agenda mu byalo wansi eyo ng'agenze n'omuntu nga gw'agenda okulaga abantu b'omu kitundu ekyo nti ono ye nanyini ttaka ow'ekitundu kino, kumbe mubbi. Ate ye munna NRM Masa Yafeesi Gutaaka agamba nti guno mulundi gwakuna ng'avuganya ku kifo kino. Ono avudde ku kya LC1 ng'ayagala kudda ku kya LC3 era ng'agamba nti ekimuwalirizza bwe bukumpanya mu kitundu kino ng'enteekateeka za gavumenti zigotaanye lwa bantu bakulu ppya. Abantu tebafunyemu mu pologulaamu za gavumenti zonna. Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni naddala ku bintu by'okukulaakulanya amaka, household income, ssente za PDM n'ebirala byonna. Musajja waatu ali mu ddiiro azina amazina yekka. Ayagala n'okuzzaawo enkolagana mu bakulembeze ababadde baludde nga basika omuguwa. Chairman wa division buli lwabadde ayimirira avuma meeya wa Njeru municipality. So emirimu tegitambudde bulungi. Abantu tebafunye services. Ngenda kuzaawo enkolagana yange wakati wa division ne municipality. Obuzzi bw'emisango obwafuuka abaana baliwo mu kitundu kino bano bagamba nti bwakufuuka lufumo. Joy Muyama agamba nti singa awangula abakyala bakubeera nnyo ku mwanjo mu mpeereza ye. Parish model esobodde okuba ng'ekolebwa naye ate parish model okusinziira ku bantu abakola ku parish model basobodde okuba nga batussa wansi nti abakyala bagenda ne babeera groups bantu 5 ne basaba ssente nga baagala kufuna miliyoni 6. Mu kaseera kano buli yeegwanyiza ekifo ky'obukulembeze obw'enjawulo mu bitundu ebitali bimu aweera kuweereza bulungi bantu. Wabula obuyinza busigala buli mu mikono gya Bannayuganda anti Uganda yeesalawo.